Obulumbaganyi obwenjawulo obadde bukolebwa mu ggwanga erya Uganda, Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa abaddenga avaayo ng'ayita mu bitongole ebyokwerinda ko n'abakungu ab'enjawulo okuvaayo n'alangirira era n'alambulula nti bukolebwa akabinja aka ADF akalina amakanda mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Era nga obubadde buli current bwe buno obwaguddewo ku Queen Elizabeth National Park era nga tebwawukanako n'obwo obwakolebwa mu bitundu by'empondwe kumpi kilomita ntono nnyo okuva ku border ya Democratic Republic of Congo mu bitundu by'ebimu era eby'eggwanga. Eno nno nga oluvannyuma lw'obulumbaganyo obwakolebwa e Rubiriha, gavumenti yavaayo n'etugamba nti yatwala namungi w'omuntu ali mu UPDF n'emuyiwa mu bitundu by'eyo n'ebirubirirwa ebyokulabika nti obulumbaganyi nga buno tebuddamu kubeera nga bubeerawo. Ku mulundi guno kyannaku nnyo nti bwagudde ku bantu oboolyawo omuli Omunnayuganda munnaffe ate nga mulimu n'abagwira abatali baggwanga lya Uganda nga bano bava mu ggwanga erya UK. Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa baatugambye nti babadde bali ku honeymoon era nga mu bifo byonna bagambye nti kabagende mu ggwanga erya Uganda ye waba bakolera honeymoon yaabwe. Olwaleero nabagambye nti ngenda kulondoola enteekateeka eteekeddwawo eggwanga erya UK bere nga neeyongera okugibalambululira era mugitegeere bulungi nnyo nga bwetambula mumanye embeera eri mu ggwanga erya Uganda ne impact ey'obutemu buno obwakolebwa abantu abagambibwa okubeera abakabinja aka ADF. Nga tetunnaba kubeera nga tweyongerayo nti wamwe nnamubadde mukimanyi nti nno AFCON ebadde egenda tegekebwa mu ggwanga erya Uganda ne ggwanga erya Kenya ko n'erya Tanzania. Era nga njagala okulekera question mu ddiiro nti ddala enteekateeka eyo enaabeerawo ng'obulumbaganyi nga buno bweyongera okubeerawo mu ggwanga erya Uganda. Ekyo nno nga tetunnaba kukivaako waliwo n'ekirala kye njagala okuleeta mu ddiiro era nga bwe nkugambye mu vidiyo gye nafundikidde nti wandibanga waliwo obubadi obuli mu kukolebwa gavumenti eno with an intention of attracting the attention of the international community oluvannyuma lw'ebyo ebitambula ebye mulaba ebiri mu ggwanga n'obunkenke obuteekeddwawo oludda oluvuganya gavumenti naddala omukulu Robert Kyagulanyi Bobi Wine okuvala yakwatibwa nga 5 Oktoba omwaka guno ne bamuwalawala mpaka mu makage. Tulabye amawanga agenjawulo n'ebitongole ebyenjawulo nga bivaayo nga biraga obutali bumativu ku bikolobero n'ebikolwa ebikolebwa mu ggwanga lyattu Uganda era nga olwaleero ebibadde bikoma ku Bannayuganda bokka byolekeddeko ne kuludda olw'abantu abajja okulambula mu ggwanga erya Uganda. Era nga bayita ku mukutu ogwa www.gov.uk bataddeyo obubaka ne bagamba nti okujja Kongo ina olugendo mu ggwanga erya Uganda nga luli official nga teruwebereka nga teruwewalika bw'obanga oli national mu ggwanga erya UK for the meantime wenenye okulinnya mu ggwanga erya Uganda. Era tebakomye okwo ne balabula abo bonna abali mu ggwanga erya Uganda mbaddiramu ne balabula abo bonna abali mu ggwanga erya Uganda nga balina obutuuzo mu ggwanga erya UK obuteetantala nkiddamu obuteetantala kuddamu kutambula nagalaale era beyune ekitebe kyabwe mu ggwanga erya Uganda giyite British Consulate bagende ba making sure nti ebyokwerinda byabwe biri guluguru. Ebyo nno nga byakayita okuva mu ggwanga erya UK, Ireland naye evuddeyo n'egamba nti nga batunuulira ebyo ebyabaddewo n'obulumbaganyo obwakoleddwa ku Queen Elizabeth National Park mu ggwanga erya Uganda bagambye abantu baabwe nti eggwanga lya Uganda mugira mulyewala mugira muli bala mawanga ge mutaina kuwuba mu lubu lwa kigere mpaka nga tubabuulidde ekiddako.
Tubadde tukyali ku ggwanga erirya Ireland okola enteekateeka bw'etyo nga yakafuluma. Norway yo evuddeyo n'egamba nti byebino ebimu ku bintu bye twali twogerako, byebino ebintu bye twali tugamba nti ddala eggwanga lya Uganda teritebenkedde. Era bano boolekedde okuggalawo ekitebe nga n'omwaka 2024 tegunnaba kubeera nga gutuuka. Twolekedde wanga eggwanga erya Uganda. Wanaabeerawo travel ban eri abantu ab'enjawulo ababadde nga bali mu ggwanga erya Uganda, naddala abo abali mu magye. Twolekedde wa? Bwe kigambibwa nti oba abantu bano bwe bakola deep investigation ne bategeera nti tewaliwo kabinja ka ADF kakola bulumbaganyi ku bantu baabwe, era n'obutemu buno bwakolebbwa abantu abali mu ggwanga nga mulimu omukono gwa gavumenti. Ki ekigenda okuddirira eri gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa? Kubanga nkugambye nti waliwo warfare wakati wa ADF n'eggwanga erya Uganda, oba Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa nga nnyimirira ku ebyo ebyateekebwayo ku mukutu ogumanyikiddwa nga The Economist, yeyekolako obulumbaganyi? Eyo nayo question naawe njikulekedde. Enkolagana wakati w'eggwanga erya Uganda n'erya UK ebadde y'amaanyi, era nga bino byonna kigambibwa okubeera nti bikolebwa okuddamu okwattractinga attention yaabwe okumuwa obuyambi. Njogera ku Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Bwe kaba kabadi kanaakola oba kwongera kwonoona bwonoonyi. Wano wennyini wenjagala okuyita okuutira baganda bange mwenna abali mu ggwanga erya Uganda, era nga bwe ntera okubagamba nti lubaale mbeera gembira okwotadde. Atalina mukamwana yeka mwana yekka. Eggwanga Uganda lyaffe, tulyagala era tulina okulwana okulyeyagaliramu. Noolwekyo tukitwale nti lwoyalwamu nnyindo tulina kulwejjaffeka. Obulumbaganyi nga buno obukolebwa ku bagwira bwandituviiramu embeera etali nnungi, kubanga amawanga ag'enjawulo bwe gatandika okwekkokkola okujja kwabwe mu ggwanga lya Uganda mu bbanga eritali lyawala, gye tuba twolekedde nti wamuba mutegeerayo era muba mulabayo bulungi. Mujjukire nti Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ali mu record era yateekebwako embeera gye bakyamunoonyerezaako, ng'oggyeeko ebyo ebiri mu International Criminal Court ebyafayiringibwa Robert Kyagulanyi Bobi Wine. Waliwo n'ekigambibwa nti y'omu ku bakulu ku lukalu lwa Africa abafujjirira obuyeekera, era nga ne gye buvuddeko question mark yaliwo ku British Consulate nga bagamba naye obubinja buno obulumba eggwanga lya Uganda entakera tebubanga bulinamu omukono gwa gavumenti, ani abufujjirira, ani abubeereramu? Kakati eno move yabaddewo yandibanga yentaana egendo viirako gavumenti eno okulabika nti ennyonnyola era yeyongere okubitebya, yeyongere okuva okunnyonnyola obuvo n'obuddo obw'ebintu ebitambula. European Union nga bayita ku mukutu gwabwe nabo baavuddeyo ne bateekayo obubaka, era ne bagamba nti kitalo nnyo, kitalo ddala olw'embeera etambula mu ggwanga erya Uganda n'obulumbaganyi obwakolebbwa, era tebabuwagira. Era wano ne Belgium nayo yavuddeyo neteekayo obubaka okumanyanga kyabalumye nnyo, ng'eyita mu mukulu amanyikiddwa nga Alexander de Croo, ne bagamba nti naffe katweyongera okwekenneenya entambula yaffe okwolekera eggwanga erya Uganda, naye nga panao bwe bityo bwe biri. Ekitebe ekya Denmark mu ggwanga erya Uganda nakyo kitaddeyo obubaka, era ne kikuutira abantu baakyo mu lulimi olufuutifuuti okubeera nti bagenderera ebyo ebiri mu ggwanga erya Uganda, era bino babitaddeyo nga bayita ku mukutu oguli danskeleristen.um.dk, era nga bagamba nti ebyo byonna ebitambula biina okubeera nga byekenneenyiza okulabika nti abantu tebeeyongera
kutibwa na kufirwa bulamu bwabwe mu gwanga erya Uganda. Amawanga ganogo na kitufu bwabanga mwami Yoweri Kaguta tibu habura ya badabara kakufuna international community attention. Yajifunye ne yajifunye mbubi kubanga byonnabye boogera tebiwomya nakabululu. Byonnabye boogera tebifevaringa government ye. Ate bigattako kwebyo ebibaddenga bimuwa wabirwako nti ye kennyini yeekolako embeera ey'obutujju. Abalage nti nno eggwanga teritebenkedde. Mbagala nnyo abankuumire webitatambudde bulungi. Omukama Katonda yeyongere okubeera nga abagumya. Tutambude ne Sheikh Ashraf omulombi w'eddua agamba nti akola ku bintu ebyenjawulo wali ebweru w'eggwanga naawe wali e Uganda. Mukubireko ojja kufunawo enjawulo. Abankuumire Rugaba nnyini byonna atakuumira mpeera abampeera ebirungi ebikira obugulu bw'eggongolo. Niwe mujia kadata aba nyongererewo ebirungi lufukunya. Ngenda kweyongera okubawa update na ite mwera bila question jenta demo diro. Ntiani omutufu. Mwami Yoweri Kaguta tibu habura yekula kovurumba ganyi. Oba kabinja kanaka ADFK kobanye okolo lutalo kugwangeri ya Uganda. Afcon enabera wo oruva nyuma revi ntubino ebiri wo. Irama wanga gano agebulaya the international community. Begata andiko teka we mbeera kugwanga lya Uganda nigali ranking anga mawanga agatali matebe nkevu genda mchechi genda ukudirida. Aba mpere virunje mweraba.